Badensaba katudeke wa wasajja ekisooka kati honorable oli waddembe okwongera okuwuliriza oba okuweta oba so ekyo kati ne bwotema omanyi bano ba honorable bano kakati sebo tweyanziza obudde bwebadde nabo ensonga yolese eggumidde amagye galeme ku taking over sectors zonna tugobere amateeka nga bwe galina ogaa constitution yegamba ki kyetuba tukola abavubi obatulabira eri wasajja ennyanja yiye etabanguse omanyi nze nalokoka nazuukuka bayibuli egamba nti eŋŋano n'ebiŋŋano bikulire wamu naye omukunguzi bw'atuuka kale alondemu eŋŋano mu nnyanja mu gavumenti mu institutions zonna mwe tuweerereza mulimu eŋŋano n'ebiŋŋano buvunaanyizibwa bwa pulezidenti Museveni gwe twakwasa obuyinza okutukulembera n'okutulabirira okulondamu eŋŋano n'ebiki kubanga mu sekita mu bikolebwa bino mulimu kind of mafiosism bamafias nga bo they are there to sabotage oba kinaaba kitya ekyokubiri mafiosism waleseyo terminology empya etegeeza bamafia ekyokubiri njagala okutegeeza abatuwuliriza nga nziramuko ku bibadde ebyogerwa nti okusinziira ku honorable Omubaliya oyo nze kyeyamaani we alaga nti n'ennyanja waliwo embeera eraga nti bagituggyako mu mateeka okuva lwe tubbalwako abazungu taata wange Ssekabaka Sir Edward Luwangula Muteesa nga tanakwata buyinza kufuuka pulezidenti wa Uganda eyasooka n'etteeka lye tukoleramu liwulira ennyanja tebangako yaffe nkuddamu ennyanja tebangako yaffe essemateeka zonna ezibaddewo n'eya 95 gye twekolera erambika nti lakes and rivers ennyanja n'emigga ennyanja emigga n'entobazi binaabanga bya gavumenti eyawakati era binaalabirirwanga gavumenti eyawakati a lake it's a national resource yaggwanga overseer of the country the supreme citizen aba president linda ku katono awo ogenda ekyo si kyabaddeko era kyenaademugamba nti ekiva mu bantu kino bw'ogamba nti ennyanja y'abannayuganda nti gavumenti ya Uganda egikoma ku lw'abannayuganda ekyo kati ate abantu si bwe badde bakirabira ekyeddemu nti ennyanja baagiwa Bachina baagiwa Bayindi kati awo kiba kisusse okuba nti y'abannayuganda kiri mikono gya gavumenti. Mbadde ndeeta okwongera waliwo n'akalala ke mbadde njagala okutangaaza ke naleese saagala mukristaayo munnange mwami Nuwagaba James andabe bubi ate muliraanwa wange Entebbe naye tumufuula ataakola kigwanidde kubanga teyagoberera mateeka njagala okuleeta I may compare and contrast bano abaliwo n'ababaddewo nakugambye twasituka ne president twali kyamuswa mu Kalangala wakati president n'abakaboso simanyi naye sebo manyi ye constituency ya Kaboso anti w'emisonzi ye tubeera naye ku kyalo kimu kyamuswa ye constituency ye tujja kigendamu ekyo njagala okutegeeza abatulaba n'abatuwuliriza twali ne president mu kizinga abantu ne bakaaba abakazi ne bagaa tetukalirira nga naawe bwe wasoma mu P3 bagamba nti engeri y'okukuumamu ebyennyanja n'omutindo by kubikalirira kubisolotinga oba kubyayisinga n'obitwala mu katale that is value addition na president n'ababuuza abakazi mukaabira ki baatugoba ku kukalirira n'abagamba etteeka ligamba ki ne bali bikkula munaakaliriranga ebyennyanja bwe binaabanga sayizi bweti munaabisolotinga bwe binaabanga sayizi bweti mwavoidinge okugula n'okusuubula imachuwa fish president n'agamba bwe etteeka bwe ligambye ate nga kyekiriwo abakazi mugende mukalirire ow'ekitiibwa ennyo Yakobo Nuwagaba n'agamba nze sirina gye mumpaabira oba president yagambye oba etteeka lyagambye temukalirira you get a point awe naleetera nti baali tebagoberera mateeka naye bano bwe bazze ne bagamba etteeka ligamba ki tukalirire bikulu nejjo bagambye tugende tugula akatale k'empondwe naye nga tutwalamu biki bikulu musolotinge musalama that is the njawulo awo muntegeere ekisembayo ekiddirira ekivannyuma ffe bwe twagenze mu palamenti ng'Ababaliya nga Fish Protection Unit nze kye nasimbyeko essira ekyantutte mu kakiiko
ku lw'abavubi bannange abawejjere twawakanyiza kino mulimu gumu mu Uganda yonna gwa kuvuba gw'osanga ng'omuntu okugukola bamulagira oteekwa okusasula kye bayita license oba bagiyita working permit. Working permit esasulirwa mu ggwanga eritali liryo gy'okolera oba mu mulimu ogutali gwa ggwanga lyo nga bw'ova wano n'oyagala okola amawulire ebweru eyeeyo naye wojja wano ku BBS terefayina eyaffe kizibu nnyo okugaa nti Kaddu Mukasa eyazze wano okukolawo amala kukisasulira ku nnyanja mulina okuva kakati buli mubaliya buli muntu akwata ku nnyanja buli akola mu nnyanja etteeka libadde ligamba nti tulina okusasula working permit baliya's license nti nze ogenda mu mazzi okusikayo obutimba bwange okwetikka ku mutwe ebyennyanja okukola bwe nti mala kukisasulira okukibeera license eyo mugisasulawa mu gavumenti bw'ogenda mu hardware abaana abeetikka seminti oba abakola mu nnimiro yo omala basasuza okukola omulimu ogwo ekyo twakiwakanyiza era tulowooza nti mu tteeka tekigenda kukola ki n'ebirala ndowooza okirabye abantu kye babadde basuubira nti ennyanja tekyali y'abannayuganda bwe kiba nti bwenva emityano okugenda ku Lake Victoria nina okufuna working permit kiba kitegeeza ennyanja tekyali ekyo kyalimu kiri kyenkugambye ekya monopoly nti bakubagana n'abantu abamu tujja kuyisaawo agikkiriza information mwami Honorable Kaddu ensi yonna ekula erina okubeera n'amateeka wadde ennyanja y'abantu naye erina okubeera managed the problem of ebyennyanja n'ennyanja management and dispensation of the law tulina okumanya ani avuba tulina okumanya ovubirawa tulina okumanya gwani neyanziza nnyo information mukama wange nti ekyogamba nti tekitegeeza nti bagamba ofune permit nzikiriza tebannatujjako si kye ŋŋambye naye lindako si kye ŋŋambye alindako eri working permit ogimanyi lwaki mu Uganda ekola kuba abeetikka seminti bo tebabamanya ku nnyanja bokka lwaki abali mu mirimu emirala abalima mu vanira tebabamanya working permit abalima mu bikajjo tebabamanya kakati ekyenjawulo kye twabadde twagala nti wabeewo uniformity nti bwe baba abalima mu bikajjo tebamala kukisasulira okubamanya mutumanye mu ngeri eyo gye mumanyamu abalima mu bikajjo mutumanye mu ngeri eyo gye mumanyamu abakola mu hardware nga tebamaze kikola ki tetulina kizibu nakutubala nakutumanya that is kutupulaningira ekyo we twagenze naye kyaleetebwa abakugu baffe abalina kiri monopole omanyi nti omuvubi ne bwonzijjako sente ne bwonzijjako license omanyi nti wano wooli wootudde oli nshuwadi wali okitegeddeko mwami Kaddu Mukasa nti wano wootudde kati ekizimbe ne kitukuba BBS ekusasulira ne olina ne sente ze bakusalako ku musaala gwo ne zigenda mu kittavu kya NSSF abaana bo bafunamu nze zanga omuvubi avuba n'ozinzijjako n'ozikola bw'otyo bwenfa oba ti the end of the day agudde mazzi oba ekizibu ekivudde kitalagwa nfunirawa ebyo bye twabadde tulongoosa mu kakiiko ekirala njagala kuddamu ku kibadde kibuuzibwa nti bano balina omutima oguwulira nti baali agadde okubeera ku nnyanja nga baweereza ekisooka katono nnyo sikiddamu naye kale nga bwendaba nzimba nsi yange bw'osoma UPDF Act etteeka erirambika ejje lyaffe litya bwe lirina okukola UPDF Act egamba nti baweereddwa obuyinza okuyingira wonna we balaba nga wanaavaawo okutabanguka kw'emirembe mu ggwanga bavunaanyizibwa okutukuuma nga twebase nga tutambula nga tuli ku mpewo eyo ogenze wala kyembudde nkugamba nti eyo tewandigenzeeyo kubanga tekiva eri Deus Entiba okwagala okubeera kyekyo kyennyini kyembadde ndeeta nti ne bwe bataali ne bwe tutaali basabye komanda in chief bw'abadeployinze Entiba tajja gamba nti ŋŋaanyi ne bw'atandiragidde etteeka ono yagambye nti lack of fish it can lead us mu kizibu mu insecurity bwe tutaba na mmere ate era okubaawo kw'ebyennyanja kutuliidinga mu insecurity kubanga bakebera ekasese n'abayeekera ba ADF nti amakayabu ge tusala n'obwennyanja obuto bwe bibeera ne babeera mu nsiko ng'omuntu asobola okubeera n'ekyennyanja nekimalawo emyezi 6 you get a point kireeta security whereas it lead us into insecurity kakati etteeka bwe liba libalambika okubaawo ne bwe tutaali basabye bandibaddewo
tolina bwojja kugamba nti bajja kuvaawo mbadde ngamba oli kyabadde agamba baveewo tetubaagala ku nnyanja etteeka ly'obuvubi ne berinaaba teribaagalayo ssemateeka w'eggwanga abalambika balina okubeerayo ku lw'okutukuuma n'okutulabirira n'okukuuma lisosi obwetaavu bwe babulabiseewo yes bajja kugamba waliwo obwetaavu etteeka ly'obuvubi ne berinaabagobayo bo bajja kukola ki kyembadde ngezaako tebajja kubeerayo nga tewali bwetaavu ndowooza honorable kyabadde agamba kibeere kiriya nti baani abali mu mulimu ogwo ekiralafu bwewalabikawo obwetaavu baddeewo baleme kubeera nti permanently batekinze over ekivanyuma kibadde honorable information mu institutional arrangement empya gye ndikomendinga amagye galina okubaako oba biki naye nga gali mu structure galina okuba mu structure eyo lwaki bannayuganda si bangu saagala tukondeminge bantu bano bw'otabakwasa abasirikale nakubuulidde bakattayo more than 3 bw'otabakwasa abasirikale tebajja kuva ku nvuba ki mbi ate at the end of the day bamalako nga gavumenti gye bavuma nti president Museveni tatufuddeeko takoze kyayina obwavu bwali butta abavubi nkimanyi nze mbadde since 2013 ekyokulabira ku kiri wano n'omubali yanyirira njagala amagye gabeeremu naye nga gali mu tteeka under the new institutional arrangement galina okubaamu poliisi oba biki naye bwebaamu erina okubaamu mu tteeka naye nga twagenda okuyingira mu nnyanja pulezidenti agenda otutuma poliisi yaliwo fisheries marine yali erina kyekola nga abasajja buuza mwami Kambugu owafalu nga bawanisa amaato yalina amaato 20 ng'akozesa eryato litya abaami abo ne bajjanga ku ofisi bagamba pulezidenti atuyambe era oli ajjana wano n'avumirira abasajja bano abamu nanfuusi nnyo bavumye ekibasaba kubanga atandise kati ono ennuuni gyafuna ono batenandeke abataba ennyini ebyennyanja ne bajjamu ennuuni gyafuna agifuna olw'okuba kati amagye gano dokita wotutute kati protocol eryobuzavudi omukama bw'aba ayogera ne bweba information efuuka sipiiki tugamba nti amagye galina okubaamu naye under the new order arrangement. Okay, so you're proposing naye as of now yadaga nga constitution bwekyagamba constitution ekolwa bantu akalala ate tunaja amendinga kembadde maliriza nako mu konsani yange waliwo ke watubuuzizza nti naye tulowooza omuyindi eyagenze mu palamenti n'aleeta n'ekirowoozo ye nga bw'alaba amaanyi yagajjeewa omusajja bujooga obwo nga tebunnaba kukujooga ensonga ziri bbiri abatulaba n'abatuwuliriza yagenze n'ani ani yabadde amutembeeta bagenze ebibiina bibiri ekimu bakiyita ufeya beba fish processors association abatunda ebyennyanja ebweru babadde batembeetebwa ekibiina oyo Mr. Sajjaru gwe mulaba babadde batembeetebwa abaddugavu be mulaba oyo yennyini yeyagambye tuve ku mpoota muffe tulyengege yagambye bannayuganda n'amawanga ageetoolodde tulyengege empoota ebeere yaabwe akulira ufeya kaakati abaddugavu be mulaba abo bavubi bannaffe bannayuganda bannaffe abakulemberwa ekibiina kya afalu that is association of fisheries and whatever lake users association abo be bagagga bakama baffe abalina amaato abasappulayinga abaki naye kyolina okumanya kyenakugambye mu monopole buli muntu agenda okutunda ebyennyanja ku fakitole ew'abasajja abo bakola mu n'ekibiina ekyo nti buli muntu anaatuguzanga ebyennyanja tujja mujjangako omutemwa tugubawe oba memba waffe oba ayagala kati nze ndi mu baliya siri part of them naye bwe nkukusa empuuta yange nga ngifunye nga njagala gitunda mu fakitole waliwo percentage gye bantemako oba njagala oba saagala nesasula oli owaki owafalu tutegerekese kakati bali babadde balina okuddamu ekyabano bakama baabwe kye baagala kuba bali be bafandinga bano emirimu gy'abano egikolebwa secondly bali omuyindi gwabadde muzindaalo gw'omu ku mmwe otyo abalowooza nti bwe tunaakolera kino abayindi waliwo abantu abagenda okuva mu mulimu guno oba baagala oba tebaagala gusigale mukaddu mukasa n'ekisanja ne wasajja nga tukolagana n'ono mwami muyindi era bwe baakikola ku mulembe gwa Nuwagaba
kyetubadde twogerako wano baago baffe ebibiina ebirala byonna n'associations okwekulubeesa n'okukola n'amagye bo ne bagamba tusigazze omulimu guno. Bw'ogenda e Kasenyi abantu babbiddwa, bw'ogenda e Sese abantu babbiddwa, bw'ogenda e Kisabanga abantu babbiddwa, bw'ogenda e Gindi abantu battiddwa, bw'ogenda e Gindi naye nga bw'obuuza it was between that association ne Fish Protection Unity eyaliwo ebiseera ebyo kyetugezaako okukyusa. Mukama wakuwa information. Abatulaba nze nabagambye I don't play a blame game. I don't lament. Twagala solutions. Way forward. Abasajja bano emyaka 15 nga boogera ebyo ebyokunyanja nga balwanirira ki omuvubi. Byogeddwa intervention zizze lwaki ebyenyanja byongera okukendera mu nyanja. Oyo muyindi teyandigambye nti statement yakoze teyandikikoze singa ebyenyanja mwebiri muki. There is a problem. Lwaki ng'ogyeko enforcement mwina ekizibu abavubi kiri kitya. Olaba n'abavuba mukene abeerimbika mu kuvuba mukene bagenda mazzi amawanvu mwobeera empuuta ne bavuba n'empuuta ento balina bikokota ebitimba bwe bagenda okujjayo bati mubavuba mukene era sebo muwere abavuba mukene naye ebitimba anti nabo kati gye bagenda sebo empuuta ebeera mu mazzi mawanvu nkuwa information ate kati gye mubasindika bwe bagenda okusiwula ebitimba byabwe byamukene otegera bwe basiwula ebitimba mumukene genda olaba abavuba mukene baleetamu n'obwana obuto obuyana kakati nkuwa research empuuta bajjayo na buki ndeeta way forward ne resolution abeera mu mazzi amawanvu era empuuta gy'ebeera yes kati oyagala owamukene akola atya okwewala okukwatiramu empuuta akyuse envuba atya ekyo kikokoto ekyo ebyo balina okubikyusa kankwewe balagidde kikyuse naye etteeka lirambika kiyoola buli kazambi ekiyoola mukene kinaalemu okuyoola empuuta era kyekiriwa kankulage solution nakugambye ekifo kyekiriwo omubaliya yakyogera mukene bwe bakendeeza ku gorofa ng'etteeka bwe lirambika nti bwe baba badde obwo obutimba bwe bavuba okufuuka kokota ezibadde gorofa 7 ne babagamba basigale ku 3 wano bwe buti kati bwe kabadde kenkana bwe kati bagenda kusigaza bwe kati bajja kwewala okuleeta ekyo ekyokugamba ekiriwo kati bazivuba empuuta anti kati bavuba bingi bikokota ebitimba bingi kati bagenda bikendeeza bano kye bayinfosinga ekyokusatu n'obutimba obwo bwolaba obuli mu lyato nabwo bulina okukendeezebwako. Twava mu ddabo ne tudda mu tripo tuvudde mu tripo tuzze mu obaki wano nga buki bugenda kendeezebwako. N'ekisembayo kye twetaaga good communication. Tuteekwa okuwuliziganya fe abavubi ne ba law enforcers, abavubi ne ba technical staffs baffe, abavubi ne bano ba researchers ba doctor. At the end of the day we need twetaaga okubeera ku same page. Okimanyi bategesa obutwa ebyennyanja bajjemu ennuuni. Tuyinza obutawulira. Omanyi tuli obutwa. Ekyo kituufu. Bategesa obutwa. Ekyo kituufu. Kadi bategesa obutwa nga Sentiba aliriddawa. Kyendeeta. Omulimu gwa Sentiba ekigufudde omuzibu ennyo ne fish protection. Nango kizanti bategesa obutwa. Yes, ekyo kyendeeta kyendiko kyennyini. Okay. Omulimu gwa Sentiba ne fish protection unit ekigufudde omuzibu n'okufuna ba mafias ababalwanyisa. Omuntu agenda mu mazzi n'asuula obutwa wano wonna we tuli ebyennyanja ebirimu byonna ne bifa. Naye w'obijjira mu mazzi bituuse eno mu bbanga lya ssaawa 3 biba bifudde kkala nga bitandinze oba green nga bijja kulabika nti byaki bya butwa. Kati kyakola ng'ajjamu ennuuni. Olwo muli ku mpuuta. Yes. Era kize zisinga okubeeza omugaso ng'empuuta bazisuula. Eyo lisaaki yakolebwa bano bannaffe. Ojjukira ebyennyanja ebingi ebyagoba ebya twakitanga kulaaka naye ng'obikebera ennuuni ebimu temuli ne tuzuula nti waliwo abeeyagaliza omulimu guno. Bano bwe balwanyisa ekintu ekyo ne bakwata abantu ne babateeka mu makomera oli omuwulira avaayo basusse okusiba
basusse okukuba basusse okukola bwe bati ne bwe bati kuba waliwo ekizibu kye baateekamu nze olunaku lwe nakyawa obutwa n'okuvuba embeera bwetu nakugambye ku mulembe gwa mulwanya mulise mwogerere Katikkiro yawummula ow'e Masaka ate musese munnange yavaayo n'atugamba nti kabaka Ssaabasajja asinga kwagala kulya kyennyanja as his source naye bwe muba mutandise okuwa ebyennyanja obutwa ku mulembe gw'obutwa mutuuse okwagala mbadde ndaba wali ebipande tukooya amagye okututulugunya tusaba gavumenti erongoose mu mateeka g'ebyenvuba palamenti kyeriko ekyo kyennyini palamenti kyeriko kye mwasaba kiwuliddwa munnamateeka akugambye tuli mu kuwa ebirowoozo byaffe abakugu bali mu kuteeka mu resolutions zaabwe kati bano abawabula pulezidenti bwe banaatandika okumuwa nga dokumenti bw'ogirabye n'agisoma ne pulezidenti agenda kusinziira ku bino nga bwe yabisinziirako n'akola ateekemu input ye mu tteeka whether alisayininge obagaane deo nga tonaleeta bibyo emitana mazze muneeraliikiriza anti obugege obwaffe bwenkana nga kibatu ekyabufuula ng'ekibatu